Omuyimbi Olisha M yafudde, bangi ne bagamba bamuziise n'olubuto, bamuziise n'omwana we mu ntaana emu. Mwanguwe mujje mbasomese ekintu ekyo, nakisomesaako okwo. Kakati njagala okubabuulira, omukyala ng'omwana we yamusse, nga bonna bafudde babiri, ng'omukyala afudde ali lubuto, omwana ng'afudde ne maama n'afa, tufuna gwe bayita seddambo oba ne tumuyita omutemu, ne tufuna ennyumba etalina mulyango gw'amabega mwe balongooseza omukyala oyo. Omukyala oyo omutemu n'amutemula n'amugyamu omwana mu lubuto, oyo tumuyita mutemu. Era oyo abamuggyemu omwana mu lubuto talina kubeerawo nga baziika. Ye amala okugyamu omwana mu lubuto ne bagamba omwana aba muwala, era bamupaadingako akantu ku bukyala bwe. Kakati oyo omutemu ye agenda ku mayanja oba agenda ku mugga ogukulukuta, n'agenda n'anaabira eyo eddagala omulimu nzikiza n'ebisigadde. Era talina kubeerawo, talina kudda mu bantu bagenda kuziika. Wadda mu bantu abaziika ayinza n'okugwa eddalu omuntu oyo. Kaakati omuntu oyo omwana bwe baba nga babadde bampeta, nga taata oba nga omukyala baagala okubaziika wamu ku kijja kye kimu, omwana oyo tumuziika ku mukono gwa ddyo oguliko ebbeere erya ddyo, naye nga tumutadde mirannamiro, tumuteeka emirannamiro, naye si mu ntaana emu. Kaakati ate ekirala, omwana oyo bwebaba tebadde bampeta era nga tebalamangako kubanga babaziika wamu, omwana oyo atwalira ku kijja ewaabwe, kubanga emyoyo gino obutaluluma. Era temuyinza kuziika bantu abo mu ntaana emu, era temuyinza baziika ku lunaku lumu, olw'ensonga muba muziisa olulyo lwonna. Awo ekika muba mukitaddemu ebitali birungi ebigenda okubataataaganya n'okutaataaganya abaana okuddamu okuzaala. Omwana ne nnyina tebateekeddwa kuziikibwa ku lunaku lwe lumu, era tebaziikibwa mu ntaana y'emu. Ebintu ebyo mubitegeere bulungi, kubanga bajjajjaffe baakola ebintu mu butamanya ne bireeta obutabanguko. Kyova tusiba tubagamba mujje mukole emitango, ze zimu zezo ensobi. Nabagamba omukyala nga omwana yafudde nga bakamuzaala nga bamuggyemu omwana mufu, ng'omukyala ye waali mulamu, omukyala ne bba n'abasikadde tebakkirizibwa kuziika mwana oyo. Abaalusuula abakyala batakyagenda mu nsonga be bagenda ne bafugika omwana oyo. Omwana azaaliddwa ng'avuddemu nga tannatuuka. Ate omwana azaaliddwa oyo, omwana ng'azaaliddwa teyakaabako, kubanga omwana okukaaba kwe awo kabaka bulamu n'obwamukasa buba bumuyingidde. Naye bw'aba takaabye, nga takaabye, afugikibwa bufugikibwa. Kale ebintu ebyo mubikwate. Nze kabona omubonesi Bajjajja Kalimi, omweza obwangwa n'ennono.